Omuwagizi w'ekibiina kya NRM yeekumyeko omuliro mu maaso ga Paalamenti n'afiirawo ogenda kubanga obifuna mu maaso awo. Moses Nsereko bannange ye abadde mu katemba mwerere akatambi ogenda kubanga okafuna mu maaso awo, ne Alex Luswa munnange naye abuze kata okufikkira Nalukoola muyina mu maaso awo wammanga annyonnyola empisa ate gye babayisizza mu fuulufiga era nga naye tebimutambulidde bulungi. Calvin Kayanja naye muyina mu maaso awo wamma nga amwamba mugamba mutya mwasibye mutya bantu bange kansubire nti muli bulungi ba mikwano. Tamale Mirundi Junior muyina masa awo wamanga naye ayambalidde ba boys dormitory omuli Kasuku Frank Antambi iri Pazo wamu ne Bruno K ne Sharon n'abalala. Mugamba mutya mwasibye mutya ng'enkola yaffe mbasaba video no mujimpe like era nensaba gwe wenna atanaba subscribinga wano ku Suvia News Extra nti mukwano subscribinga era onyigene mu notification bell emesibwanga byonna byemba nteekayo wano ku Suvia News Extra. Nenyongera okusabirako mu mwenna abalwadde abakosefu ntisaba ekisa kya Mukama ate kibatuukeko ba mikwano. Sheikh Ashraf Dembe omusomi w'edduwa akola ku nsonga z'amaka oyagala kufuna butuuze bweru business nga tesitambula bulungi mukubireko ogenda kubanga wamma akusomera edduwa. Munnange sigenda kuyisa era nga nkutandise n'omusajja ategeerekekeddwako erinnya lye nga Benjamin Agaba. Ono nno yeekumyeko omuliro awo mu maaso ga Paalamenti naye ng'ensonga emuviiriddeko kola kino wamma tetunnaba kugitegeera kubanga baabo omuntu w'ofunira obumalirivu n'ogamba kanette ekijja kijje. Bannange abantu tuyita ekikulu mu bisoomoozebwa bingi nnyo. Abantu balina ebizibu, abantu balina ennaku batambulira mu bulumi. Katono ye asazeewo yeekyomekeko omuliro ave mu bulamu bw'ensi eno naye baabo ofa kirano nga tofudde muliro. Kale bwe tweyongerayo ne MP Nsereko ono munnange olunaku olwayo ono ye amazima gali nti obufuzi abwagala era nga mu abantu b'e Kawempe saawa zonna agenda kubafuga era ng'olunaku olwaleero banne gye bagidde mu mmotoka gye bagidde mu ki ye asazeewo agire ku wheelbarrow okwewandiisa. Manyi yagamba ye muntu wa wansi era ng'ayagala nnyo abantu bwa wansi era n'abasuubiza nti ne wanaba nga wangudde akalulu tagenda kubalekerera yadde n'akatono. Bannange ono omusajja abamu bamugambye bw'agende mu comedy store ena kubanga mubatuusaako akatonotono maaso wano tweyongere. Ojoda kakali ono obi wango inasoma naye wafande kola bya kale atumaze okufuna bakula zange walino era bwe twafuliza okweyongera banange zemba fanda na zemu naku munda mwande mondaba mfunire ebikundi byange abawagizi baba. Bwe tweyongerayo ewa Muhammad Luwemba Luswa Alex ono nno munnange alabikiddwako ng'akuba amasimu agakumukumu agakaliitiriiti oluvannyuma lw'okukizuula nti ebiwandiiko bye eby'okusoma munnange mbu tebikwatagana kwegamba embeera ku sayidi ye temutambulidde bulungi. Munnange bwe tweyongerayo ewa Nalukoola ono nno munnange y'omu ku badde bagenda okwewandiisa ekyo kyo kimanyikiddwa buli omu naye munnange bayisiddwa bubi nnyo naye gye bisembedde amaze ne yeewandiisa naye nga bambi babayisizaamu eggaali emmotoka ne bazoonoona ne kugamba wamma bingi ebimutuuseeko ngenda kubanga mubatuusaako mu maaso awo ye kennyini Nalukoola wamma ng'ate agezaako okubannyonnyola kiki ekibaddewo byatandise bitya. Ekibaddewo tusobodde okwewandiisa wakati mu bugubi naye bwe tuvudde mu kwewandiisa etwagala tugende ku kifo we twakkaanyiza okusisinkana abantu baffe bwawo ewa Mbogo ku kisaawe emabega w'omuzikiti. Mu kutambula okgendayo tugenze okutuuka ng'emmotoka zaffe zisinga obungi emmotoka za poliisi zazipaakinzeeko nga tetusobola kuvaayo nazo nga kitegeeza nti tulina kutambula tunaakomawo oluvannyuma okutambula tugende ewa Mbogo gye tubadde twagala okusanga bannaffe. Abasajja abambadde obukookolo obuddugavu nga bambadde ebyambalo ebiddugavu nga bakutte emigeme walawala nga batambulira mu mmotoka ez'ekika kya drone nga bakambwe tebasalikako musale nga balina emmundu ne waya ze bakubisa abantu batulumbaganye. Labayo kye bankoze omukono guno bagunudde bwe mbadde ngezaako okubeetaasaako wakati mu kutukuba emiggo nze n'abalala bwe tubadde tutambula ninnye boda abasajja abo mu ngeri ey'okweyisa obubi ennyo obutasaasira
umutima omubi bansise ku boda ne bampalabula ku kolansi abaye esaati yange yonna eno gye mulaba ey'ebbeeyi bwefuuse obulere. Oluvannyuma ne bansikawo kale mulaba abasajja abo banafu, abasajja abasoba mu basatu ne batandika okunsika. Abamu eno ojeeke ze bulijjo mmanyi bansobola naye tebansobola mpaka lwe banyingiza mu drone ne bannange nga Denisite bamulese mu drone abadde andetedde amazzi gano kuba mbadde mu kaseera kazibu era nakakati nkyali mu kaseera kazibu. Ate naye andetedde amazzi ne bamuyingiza ne bamukuba nnyo n'okusinga nze nga bakunuukiriza ne bakuba n'abalala abali ewala. Oluvannyuma abasajja abo ne batutwala paka ku poliisi y'e Kawempe. Olwo ne balyoka batugunda ne batusiba awantu wamu nga bw'onoosiba amatooke nga bwe bagasiba mu muwumbo. Ne bongera okutukuba kyokka nga ate bamaze okututuusa ku poliisi nga tewali na ssuubi lya kubaddukako. Naye abasajja abo bajega nnyo, tebalina bukugu n'akatono, balina empisa embi, balina omutima omubi, tebasaana na kubeera mu bifo ebyo mwe bali olw'engeri gye beeyisaamu abalina okukuuma eddembe ly'obuntu ng'ate be balirinyirira. Oluvannyuma bantadde nze naye nga tukyali awo baleese kansala Saara Nakitto bamukubye abasajja abakulu abambadde agagatta aganene. Bw'atyo Nalukoola ate angannyonnyola ekibaddewo. Naye kasita yeewandiisiza kubanga kye kibadde kisinga okubeera ekikulu naye nga nzijukira principal we yali amukwasa kaadi y'e Kawempe yamugamba munne kimanye ogenze mu lutalo kati ndowooza luno olutalo lwe yali yamugamba ssebo togenze kulisa mpiso bijanjaalo ogendedde ddala mu lutalo ndowooza bye bimu ku byo bye yali yamugamba. Kale kasita yeewandiisiza kyekikulu munange bwe tweyongerayo ne mwana muwala Joyiranda ono ne mabegako awo bananga abaana abawala social media ng'etuwuuba bulala. Yavayo omwana atulaga amabeere ebbeere bannange Joyiranda oba kyekyali kikuliko munnange olunaku olwaleero alabiseeko bw'ati ate nga leero ayambadde engoye z'amagye naye nga jjukira emabegako awo baavaayo ne bayisa ekiwandiiko ab'amagye ne bagamba nti omuntu yenna gwe bakwata nga ayambadde engoye ezeefaananyiriza ku zaabwe munnange bagenda kumusiba. Ndowooza ono yayinza okuba nga ekkomera talikya naye nga bambi bw'atyo bw'alabise. Munnange sigenda kulwisa nkubuze butereevu paka ku boys dormitory eno nno ng'ekulirwa omwami Kasuku yali ekulirwa Kasuku ne kati buno obudde tekyaliwo oluvannyuma lw'omugagga omu okubawa ssente ezo ne bazigabana bubi ne zibatabula. Munnange Sister Junior ye mwatanywera guteese muyina mu maaso awo ng'ayogera ebisongovu takomye okwo n'avuma n'oluyimba lwa Lipazo ne Bruno K lwali lugamba luti oluyimba lwe oluyimba lwe baakuba wama lwatambulamuko n'agamba n'ekiyimba kyali tekinyumaamu atwambaza obugoye obwalayisi. Bannange ssente nga zitabulira ddala abantu mbiyina mu maaso wano wamma ye Sister Junior kennyini ng'abyeyogera ate katumulabe wamma nsobole okwongerayo mu maaso n'agaleero. This idiotic song chetwa promoting for nothing. Bachita bacheche chimba chabano echa flopping. Chile try my boys dormitory. Very idiotic song. Bachita batia. Bachi chibaluma. Tetema naona miezi ebiri na chigwa. Nzeya chisura. Nabayamba nabujambi okujja mu video cyawe. Hijacking me. But gulido obugoye bwa 13. Nemmerete batu walanchi. Nena nchite mwatuwa. Mutade kunyanja, ntemutuwadde na sete, batu gulide bilibigu, iye chipale chabwe chiliwo. Nye chigabe no chigabe. Nemba yaba nemba promoting oluyimba. Using my face value. Basa sula meka. Ne sente aminize batu wabazirwanira. Baluvumu sente, baluvumu mpisa. Zingambire mwe byokulwanira sente. Buli yomba mwadde zize, olina bezono, olina atola ku zono, onatola ku zono ne bayomba. Gwe, tubudanga mukuteka mbitu ebi. Kene wasenga sidi kumanyira. Senga sidi yategeera atya. Nze tebanza nyira kongo.
mutuzo omugagga wa Moya Amin Mumugai Junior does not need anything from you. The general gave me money I needed. You senga bali eri makindi babala sente. Nze munsi kyanonya motoka gyenvuga oba nonya wensula. Bane sagala muntu wankwe. Ndoza kati mwati anga mulabambu kati Omugagga Amini agambye genda okole. Amini angambe nyene ekole. Mbadde ndya mumwe. Amini alianda byeko makagi. Muyina akamanyiro fe tulabye abagagga balina ebizimbe. Kati gujjo buli zescha wana bagagga lwa mwenge. Mujuniya jangu wano tuli mukono mwenge omugagga atugulidde siroko wakali siroko linga amazi. Mve wange ku siroko kyabikola ebyo. Kugandeko obukadde 5 ku account. Nyende nwe siroko webiri gwesobola okwegulira. Zibune bune bagagga nagoba bugobi. Bine bisama byebweru. Budoni Felix enatulanga ekiko. Oyo seta azijjawa. Namule Obaani yakola sente nenga gwe wene yakola sente mukwano tetuli kusonyiwa kubanga sente zezayawula boys dormitory abaana baali bakwatagana nga bali bulungi nera bakanta akatono nnyo wekaba awula buno obudde baabo kati beyogera amafuukuule bannange naye nga wetuli nenga boys dormitory yo Kasuku yagitandika omunange ebintu ne binyuma ekugamba nga abaana tutaba bali bulungi nnyo mu mbeera eyagaza nenga maama buno obudde beyogerera ebikambwe kale bwe tweyongerayo mu kiseera kyekimu Sister Junior mwina maaso wano ng'ayogerera awo omwami Chairman Nyanzi oluvannyuma lw'okuwambibwa bingi ebigambo byayogedde era nze sigenda kubanga mbiddamu kubanga akatambi nkayina maaso wano ye kennyini Sister Junior ng'abyeyogerera kale. Chairman Nyanzi ali abadde ava mu loogi taliko wadde ewakube amannyo gonna mwega tukutwaleko ku CMI gwe Odengo otambula. Ewo bubaddi bwammwe bwe muzannya. Ne security. You are playing games. Mabasajja ne bajja ne banguyira. Naye tebankobye. Kaba ategedde nti ndi waabwe. Oli waffe Nyanzi, oli weenaalemu. Chairman Nyanzi, oli weenaalemu. Nga wagivaamu dde Chairman Nyanzi. Lubongo yoli weenaalemu. Ate gwe kirubongo yakankubulye mwekye kitwe helicopter kweri kuleka gwe nga abantu bategedde nti musiba aba na Uganda H1 emisinde giribera ku Nuupu obobwana ajja kudduka nga yeyambudde abantu ke balitegera nti Nuupu muli ku K1 Lubongo ya president bw'atali kusindikira helicopter bajja kugobanga oli mu mpale oli mwanda we yaggwe oyo bobwana ajja kubuka ekikomera kye NUP Muli bavubuka mwensike eri bategera ati muli bafere. Muli dukira ku ntenga mugiyita embalasi mmwe. Muli dukira ku ntenga mugiyita embalasi. Gwe Lubongo ya helicopter bwetali vantebe. Ng'olwa abantu bategedde. Emisinde giri bakulu NUP yawo. Muzimba omukutu. Bw'atyo munnange Sister Junior ye bintu abitankana. Ananga omwana ono omanya ayogera nnyo naye nga byebyo byayogedde nga namwate bwe mbiwulidde ze sigenda kubanga nnyongeramu ekyange apaana naye nga kale awo we tutuuse munnange. Abalungi abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo nsanyusa okubalaba amannya agange nze Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala naneetaaze enamba yange yeno eri 0707363711 namwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amanyago ebyo byokka bijja kummala nja kulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bwe tweyongerayo ne Calvin Kayanja ono nno mweyina maaso awo ng'ate ayogera omukyala Jennifer Fulufiga oluvannyuma lw'okuvaayo ne yeefuulira omwana we gwe yazaala obukulu Alien Skin ku lunaku lwe olwa konsati lwennyini yeemanyi yayogera ebigambo awo nti oyagala kubbibwa oyagala kukula mu liiso mannyo genda ku show ya Alien Skin. Kati nno Calvin Kayanja mweyina maaso wano wamma nga amulangira ebisongovu era ngenda kubanga mubalekerako munzikirize ba mikwano mbasiibulire wano omukama abampeere kyonna kye musinga okwagala gwe wenna ayagala Suvi News Extra. Bye bye. Okoze buli kimu okusuula Alien Skin obulayo kumukunamira n'otuuka n'okukubiriza abantu bagaana okuwagira Alien Skin mu kivulu ky'erugogo. Kati owulira otya kubanga Lugogo yagikubye tu kapasite. Essabo ku mutima ligenda kukwokera mu nju. Okola wa musumba nayo oyina essabo ku mutima. Si gwe yandirwanisiza omwana gw'ozaala. Actually wandibadde osiima busiimi kubanga ebyakulemesa okuyimba Alien Skin yabirinya ku nfeete. Bwali bucupa. Eryejjogo yalimalayo kati ddayo oyimbe. Eyandibadde asanyuka no appreciating anti Top Boss yamala obucupa mu ndongo obwali butuganya okuyimba katuddeyo tuyimbe tufune kye tulya. Oli ku TV ya musajja mulokole nayo olina essabo ku mutima. Omutima omubi gw'ozunza obwo obutaagaliza bwe bugusibye emabega era bw'oli bujja mu mubiri nojjamu omutima omubi n'obutaagaliza ne kilo z'olina zigenda kukendeera. Oyinza okuba oli wa kilo 35 naye obutaagaliza bukufudde wa kilo 8. Buzitowa okusinga omubiri mu ggwe naye nga ki ekikuwalanya omwana gw'ozaala? Music industry wagikolamu n'obwawusigalo naye walema wadde okutegekayo ka concert ak'abaana b'essomero. Kyekikuwalanya omwana amaze emyaka 2 mu music industry n'akola ebyafaayo n'agoba n'ab'obucupa gwe abakulemesa okuyimba. Eryo essabo bw'otalijja ku mutima namukadde waakuno lijja kukwokera mu nju. Ekisooka otabula ebintu okola wa musumba oyina essabo ku mutima kyekituufu ky'oli. Tovaamu bwa Katonda n'omulundi n'ogumu gwakonjera gwasiga obukyayi gwa aziŋŋamya gwawalana naye ate okola wa musumba. TV kwokola eri ku musingi gwa ddiini ovaamu bintu bya wongo osiga kulemesa na bukyayi. Naye kati owulira otya kubanga Alien Skin Lugogo yagikubye tu kapasite.